Abali baffe mwaliko kumina ku MRU TV akaseera ka mawulire kugaba tusaako nze Sembatya Ismail kansoke mbaye emitwe ate nkomewo nago mu bujjuvu. Abakwatibwa ssenyiga omukambwe beyongedde mu UK. Musisi abalwadde ku speed ya kisungirizi kya magnitude 6.3 ayinoonye ebintu bya buwumbi okubadde amayumba, emmotoka era leesa abalala banyiga biwundu. Banamawulire bana bakwatiddwa Ethiopia. Kanga bawe mu bujjuvu. Wakati w'ennaku 7 nenga 27 mwezi ogwokubiri abantu babiri wakati w'omu ne 223 be balina ssenyiga omukambwe oba muyite COVID-19. Omusasi waffe kuteesa Musisi alina ebisingawo. Abakwatibwa ssenyiga omukambwe beeyongedde mu kibuga kya UK wakati w'ennaku 7 nenga 27 omwezi ogwokubiri. Abantu abali wakati w'omu ne223 balina ssenyiga omukambwe COVID-19 aleetebwa akawuka ka coronavirus. Bavuddeyo ne bategeeza nga ennamba y'abakwatibwa bwevuddeyo n'ekendeera ebitundu 3 kwabo ababadde bakwatibwa wiiki gye tukubye emabega. Mu Bungereza abakwatibwa obulwadde beeyongedde naddala abalina emyaka 7 kyokka abakugu bavuddeyo ne bategeeza ng'eddagala bwe lyamaze okukakasibwa era ne lifulumizibwa. Mu UK kiteeberezebwa abantu 10 abakwatiddwa basiiga wakati w'abantu 7 ku 9 abalala obulwadde obwa ssenyiga omukambwe COVID-19 aleetebwa akawuka ka coronavirus. Abantu bakyakubirizibwa okugoberera amateeka basobole okukendeeza okusaasaanya kw'ekirwadde ki COVID-19. Mu UK kitwalamu obudde omubiri okuzimba kw'ossa okuziyiza newankubadde omulwadde abafunye obujjanjabi emirundi 2. Abantu abajjanjabiddwa baba bakyasobolera ddala okusiiga ekirwadde. Abantu abalala baba batannasiigibwa. Okukwatibwa okungi kuyamba ekirwadde okusigala nga kyamaanyi era nga kya kitalo nnyo. Abakugu bavuddeyo ne bategeeza nga eddagala bwe bagenda okuzuula eppya linaakendeeza ku kirwadde ki COVID-19. Abantu abawera miliyoni 2 okwetooloola UK bafunye obujjanjabi bwabwe obusooka n'ekigendererwa ab'emyaka 5 mu mwezi ogwokuna okufuna obujjanjabi obusooka kw'ossa n'ab'emyaka 4 kwa 3 nga 31 ogw'omukaaga nabo okufuna obujjanjabi bwabwe obusooka. Kinajjukirwa nti omwaka oguwedde Musisi yayita mu ggwanga lino erya Greece n'aleka abantu 10 nga bafu. Omusasi waffe Sembatya Ismail kakuwe ebisingawo. Musisi abadde addukira ku speed y'ekizungirizi kya magnitude 6.3 ayonoonye ebintu bya buwumbi okubadde amayumba, emmotoka era aleese abalala banyiga biwundu. Kinajjukirwa nti n'omwaka oguwedde Musisi ono y'omu yayita mu kitundu kino ekya Greece n'aleka abantu 10 nga bafu. Musisi ono yasinze kukosa kibuga Ravisa era abatuuze balabiddwako nga beemidde ku nguudo olw'okusoberweka ne mu kibira. Wabula ye akulira minisitule y'ebigote biraze mu ggwanga lino erya Greece Max Voridish avuddeyo n'asaba bannansi babeere bakkakamu nga gavumenti bw'ekola ku nsonga z'okuyamba abantu. Wabula ye akulira ebyokwerinda mu ggwanga lino Nikos Panagorio ategeezezza nti abo bonna abagala okwetaba mu bikolwa eby'effujjo n'okubba ebintu by'abantu bakukwatibwa era bavunaanibwe. Ku lwa MRU TV nze Sembatya Ismail. Tuveeko mulango bakama baffe ate tumale tukomewo. A glance at the AIM Regionalism Empowerment. When you take a sport or either take a deep look at the way the AIM Regionalism Department is devoted to the practice. It is hands-on to every participant and backed by the well-stocked studios of Royal FM and AIM TV. The department has fed the group of practice with outstanding personnel backed by professionals in the practice, and it is seen from the products of the different students. Take a glance at every sector. The Royal FM has all the required machines and personnel to release a well-backed student.
Nyongera kubakulisaayo mu bulango bw'abakama baffe ate katwengeyo n'amalire gaffe. Bannamawulire babiri n'abavuunuzi babiri bakwatibwa ne baggalirwa Ethiopia. Omusasi waffe Nakayiza Morin kakuwe ebisingawo. Bannamawulire bana ebakwatibwa mu lutalo Ethiopia. Bannamawulire babiri n'abavuunuzi babiri bakwatiddwa era ne baggalirwa. Tigay ebadde mu lutalo okuviira ddala mu mwaka oguwedde mu mwezi gw'11 era Prime Minister Abiy alangiridde olutalo wakati wa bannamagye n'akabondo ka Tigay. Gavumenti ya Abiy erangiridde obuwanguzi oluvannyuma kabondo ka Tigay okujja abalwanyi baayo mu kibuga kya Principal era okulwanagana ne kukendeera mu kibuga kya Tigay. Abantu 5,000 be bagambibwa okubanga bafiiridde mu lutalo. Emikutu gy'amawulire 7 okuli ogwa Al Jazeera yejikirizibwa okuweereza amawulire okuva mu Tigay. Fitsam ne Alula abavuunuzi b'abannamawulire okuva mu kitongole ekya AFP News Agency ne Financial Times baggaliddwa ku Lwomukaaga. Timala ye munnamawulire yaggaliddwa ku Mande. Kura MRU TV z'omuweerezaawo Nakayiza Morin. Mwebale kwekumira ku malire gaffe aga MRU wabula tewerabula okutweyungako ng'oyita ku Facebook @MRU Kakeeka, YouTube @MRU Kakeeka n'emikutemerera mingi. Nsigadde nze Sembatya Ismail, temuvaawo, program endala nyingi zikyajja.